Kulikayo nnyo Kabenge Yusuf abakyala batabuse naye boogedde ensonga zaabwe era zirabika nga ziwuliddwa. Ebyo nga tubitadde ebbali katugendeko ku Abdallah Kitatta yali ssentebe w'ekibiina kya NRM mu Lubaga. Tumufunyeko mu mboozi ey'akafubo gye buvuddeko yafuna ku bizibu n'asibwako ne mu kkomera naye atubuulidde embeera gy'ali mu budde buno obw'omuggalo n'atutegeeza nga bwakyali ne NRM era ng'emirimu egisinga gikakkalabiza waka musasi waffe amutuukiridde biki byatutegeezezza yemboozi eno gye tukuleetedde. Mu mboozi ey'akafubo ne yali ssentebe wa NRM mu Lubaga Haji Abdallah Kitatta gwe tusanze mu maka ge najja nankumbi agamba nti tasirise wabula akyakola emirimu gya kibiina kya NRM wabula nga kati akolera wakaawe. Era nga lwansibira nze chairman wa NRM owa Lubaga district era nkyali chairman wa NRM owa Lubaga district kama bayo communicating nabo era mbadde njogera nabo mbuli mbeera twetwogera tucommunicatinga tuwuliziganya buli kintu kibalikadde okunumbuuzaako ne bakimbuuza naye kyenjagadde mu buzibu ne bakibeera nga bakitaasaako naddala Geno Sale Geno Muhoozi ne Rugaba bonna mbadde njogera nabo era twogeraziganya obuyambi bonna badde buntukako okuva eri Geno Sale okubudaabudibwa okungumya Geno Sale mwebaza nnyo. Kitatta yeekokkola emikutu egy'amawulire egimu olw'okumuwandiikako ebikyamu ne yeebaza omukutu gwa Salt Media. Nti zigenda ne oba zirinamu kuzeeza akeddiini ako ndowooza akeddiini kubanga nagobererako ku Salt n'abantu bali bagamba Salt TV ebadde ebeera nnyo mu kkooti buli bwe mbadde embeera naye ng'ekivaayo mu kkooti nga bwe kibadde bwe kireeta tekiraga abantu. Era agamba nti ne we yabeera mu kkomera yalabanga Salt yokka kubanga zino endala zaali badde zirabira ku yo ne zibeera nga ziteekayo ekiki naye ogenda n'olaba Salt TV ekibadde mu kkooti kyennyini kyereeta actually ku bintu byange abantu batuuka ekiseera nga Salt TV gye balaba yokka. Tumubuuziza lwaki lwe yava mu kkomera yasigala ng'akyawagira gavumenti ate nga ye yamusiba era bw'ati bw'atwanukudde. Si Kitatta yali kino lwaki Kitatta yayogera ne pulezidenti lwaki Kitatta yayogera nani Kitatta yayogera ne CDF lwaki yayogera ne IGP lwaki yayogera ne lwaki abantu ne bakola ebyo naye nga si gavumenti era si security. Actually singa security yayina obulabe gyendi oba gavumenti oba Museveni singa siriiwo singa President Museveni yayina obulabe gyendi oba ebitongole by'okwerinda oba gavumenti gino gitwaliza awamu singa siriiwo kubanga bwe baali nkutte baali badde banteekako obulabe okitegeera naye nga bonda basinda bulabe bonna nkuumiddwa bulungi mbadde bulungi era nga banoonyereza nga gavumenti enoonyereza ne banoonyereza paka okutuuka bakigize eki. Kitatta agamba nti gavumenti okugaba ensimbi ku kaana akadde eri mu bannayuganda tekyandibadde kibe okusobola okubayambako okuvvuunuka embeera y'akanayo cyane ekirwadde kya COVID-19 wabula obuyinza baabujja ku bassentebe b'ebyalo ekiyinza okuvaako obuzibu. Nti chairperson we banaamulagira okukola ekintu ajja kuteekamu ba mikwano n'abaluganda n'abantu abatasaanidde kuteekebwa mu puroguramu nga bwe baagiteekateeka kubanga bwe bagamba nti nno esente zizze kuyamba muntu ateesobola ojja kusanga n'ayingiza akasente bamutaddemu ojja kusanga neyeesobola bamutaddemu ate naye tajja kugaana nti tebanteekamu neesobola kutegera be bantu omutima ogwagaliza bannaffe wano tetugulina abantu tweyagalizanga bantu omutima ogwagaliza ensi yaffe tetugulina abantu tweyagalizanga bantu baffe bantu ffe omutima ogwagaliza ensi yaffe okwagala ensi yaffe abantu tetuguyina. Ku nkolagana ye ne eyali omuduumizi wa poliisi munda mu ggwanga lya Uganda Geno Kalkayihura agambye nti mukwano gwe wadde nga tebakyawuliziganya. Namusisinkanako ewa Geno Sale nenjogerako naye era nempuliziganyako naye okukubirigana amasimu kubanga nange communication yange si nnungi mpuliziganya yange neye si nnungi naye mu byonna nti simuwuliza nnyo naye nga mulungi kyenyinza okulowooza kubanga waba n'ekizibu nga Geno kale Geno omulamba era singa aba n'ekizibu tusobola okukiwulira nti alina ekizibu n'ensi yonna ebimanya nti alina ekizibu naye nze simuwuliza nnyo. Agambye era wakusukiramu okuyamba abavubuka ng'akwatagana ne Geno Salim Saleh era ku mulundi guno wakutandikira mu Western Uganda. Manya abayimbi baffe ab'omu West
Western ngenda kutuusa ekirowoozo nkyayina sewo amaanyi agatuusa ekirowoozo amaanyi okyayina nenjogerewo omukulu n'awulira nkyasobola ate kati singa nawo nnyo kubanga luli yali alimu okubuusabuusa. Haji Abdallah Kitatta ategeezezza nti kati najja Nankumbi gy'akolera emirimu gye. Byatumabaze Godfrey, Swaloti TV, Omunnyo.